ono ne kinnumi kakati mbadde ngamba ki echi efana nkyo nga kiri mu bad kakati baina design ezenja basoro kutekera design iyo mu bati ne bajikuba ne vayo burundi tojitwala ku holding gisalamu tejja nyuma bo bakwata ne bakuba design mu computer ne bateka ye bati ne bajikuba ko burundi ne vayo atigenda ku nasa road ekisimba kita printers bilako building room eri 01 wagenda kubera nga to basa abachale che chito so chiteka ku nyumba yo musajja nga ajikuzimbide no mugamba Daniel webale no chiteka ku gate webale nyo ne ato mukazi weteka ko bato manyi nchayo oyinza funa omusajja nsi so teka ke chifancho no mwami we chembaga ku gate ya mu sa ko to manyi oyinza funa omusajja omulunje okusinga kunze te chisoboka te chisoboka kale banango nako olwalero nga tucha celebrating luna obulamu bwa Paul Kato Lubwama honorable ekisoka tuddamu batekeza bane muliye ku ssente zammwe naddala abantu abakuze mu myaka daddy mami myaka ana mwetano n'okwambuka mulekerawo okukyusa abakazi muliye kuli ku ssente n'abasajja mwabaki last born ali mu senior 6 atoleta mugole mupya tamukowa mirimu tamukowa pampers ayi myaka yaloga yaloga abasajja kati yanti aine kizimbe kyali kechi wako okiraba kyonna mukadide kiina kwe umuza ogena ulira tata wa mweza de ya kana echandi badde kiriya ogende kiva ku ndobo ya mutima kireke kive wa kive wa mama ali ali badde atali sio kwedira buto atali sio nyumira gomes arabika bulungi ya chagula papa ege myaka mudde kati mudde buzibuto mudde sente buli ku sente mwe ya gale echa nyanja kiriye kiramba wale myaka kiriye ya chenyanja cha kitunu tibampe kitwe tinjagala chenyanja anti kuwe size ki kiriye kyonna ejo myaka gya kwe ya gala ankata badde ye ya gala echo kubiri ebana ye myaka ejo bwojituukamu tandika okwanjula ebyobugagga byo mutubuulire simanyi yatandika kintu ekyo nibasajja basooka bakazi okufata tulina kyakikolera kiri butonde ana mse yasooka eva ne mutandika okwanjula ebyobugagga lwa nsonga nti olumu bibibibwa kuba munaye kati olumu kalo katonda abawo omukisa okufa nga babadde for some good time naye kakati waliwo n'okufa ekibwatukira oba ontegeera tukuddusa mu ddwaliro nga tumanyi tugenda kutaasa bulamu n'otakola ki so ebintu byanjule babitegeere kale biteeke mu mikono gya looya oba omukazi tomwesiga naye amanyi ate era n'omukazi amanyi nti looya alina by'alina wate ne malooya babibba bwobiteeke wa looya ngaomukazi tabikola ki so omukazi kabitegeere naye nga biri mu mikono gya looya kitegeeza n'omukazi atandika okubeera atunuulira looya n'atabikola ki bitegeerebwe kwa mnango bulamu naku zino bufuse bwa jenjero tunaweza naku ana ismanga asisemu katari ne anka asisemu so kati zivere so nze zore so nze bidi mkama kona kuruare zikubere mokusingi eat your money sleep on your money okay walwe time kati nga basemo jibali muwa wele la kota na yezi mba kola chino ka UBN ya ketaga ne walwe sanga ne motu kempiato inacho ujeta za tata ngo inafuge UBA ngemala chimala toina gogenda pleasing watoto ala kusomera moto kempya chimala ne moto ka kweyagala nga kweyagala ne moto ka is part of by the way ache ngamba kati nga kasente kabanga kache kaliao kagenda kakendera it is okay daddy mera moto ka yeyo ne obali mu myaka ngo so jiguranga mpya ngo jimaze yo era nayo jigure nate umsajja mukade chikula bisa ku kubungu racing ku bypass na jifuge kati urakwa gwa muzee mti abataliyo oyitwa isa obubn na isa ubn muri mu competition ngamba checho jivuge jivuge so obulamu we yagale ebwebugagamu na sajja lubagamba obulamu we yagale mulowoza kufuna abachala abulamu bonna si bachala mpira nene banaye no mpira gubaza nyango timu ezanyo bulunyi ngateteba wakati mu ntambuza yo mukwano gwa mwe kati uliriza kama kalero.